Wabanga Rema singa Kenzo. Rema ina center kwa tage Rema saka ayanjule Kenzo. Rema ya ina center. Kubanga, if you cannot fight the rapist, come down and enjoy. Hey! Chichemba gamba. Ntiomba mwagala Museveni afe kubiyinza tumukola akakodi yaka. Kaliwa! Tutuke fene chino tugende Kenya. Azuku kenga Uganda ankamu. Kati akubeli wanda ne Kenya wa mugame tibanda Uganda bali Kenya. Aje, fetu duke tukomeo tumulekeyo. Anti mukadita inza kutambula kukoma huu. Bera angaba saji ya Baganda. Omuganda atake kwa mukoro na manyati embaga bagenda kusavinge mbele kusawa kumi. Okumi da Baganda kumukoro ino kubawa na akatisa kukora. Kariwa. Oteke biwale binyanko li bisatu ngabitu debubi nika angaziri ingiza. Tewali agenda. Kambaka tambala. Era bantu ali wa betina praise. Oyo mwora ya basinga amagezi wa. Aliatia. Mumukubire ko mungalo walima. Mulimi muna esile kuita. Oyo betina praising. Mumwagende wa brand white mwada muko mbanga toze ya bigere. Bigere na angato. Ya mukura milioni bitano na mulimbo lubuto na katamu wanga mwana. That is a oyo betina oyo. Kisemba kama ti mafia mbade sakara kujawa nolwa leru. Mafia atambulira bulwa mkati bale safuligo muli mwa basajja abefura mboba wombe fuba Moses Matovu abo ba mafia nti Moses Matovu yaka nsambu Muhangi ya Moise na aitira kono omuchala gwenjaka na jiwanita kawalia munaye mukazi mulungi temumanyita abo ba mafia batia bwe bata abajulizi mulukumu mulunana Matovu ye yaona nadukira mu music linda ka ha Jowani takawali harimu kamu kajanga. Kati ye kwa sebo. Mwaimba mboborunji wa sebo. Mbamanyi. Mafia wato wakora. Olino kubero mwe gendereza. Mafia yani. Mubintu bisatu mafia ye mbaba zile fresh kid. Tata fresh kid ya mkanyo gende buwe. Mafia. Olino kwe gendereza bintu bisatu. Bidwa. Echisoka. Obulamu bulinga mathematics. Mathematics bogatta 10 ne 10 ofuna 2. Bwechiri. Na yate bumbulamu bwa bulijjo bogatta 10 ne 10 ofuna 3 oba 2. Ekikwe wunyisa. Hutia. Eramu abana abata abali wano ngabuli mukudalima mulowoze ensi nyangu. Naffe twali balungi nga tuli beru nga Muhangi ensi yatufuula kino kituli. Obulamu okole ensobi emu todda ne bukuwa red card bulinga lwe house galu. House galu. Taina safe days. Oba mutabadde ku mande oba makati ga wiki obanga omwezi kugwako obanga kutandika yafuna olubuto nosirani da magongo Bobango ine songa zino wamanga gazita kwagaza mu 7 kitegeza omuwagira aruddeko akaddiye tuli bafu chenna kubuza anti boboga anti omulembe gwa mu 7 gwa bafu gwa baba liba Moses Matovu bali okugwa amene bavuga pulimo bavuga polado baba ine nyonyi Echo chibenga echo kulabira konti abafiri abafiri gulira abafiri gobali okuchwa Sipiki agenda okutuuka asoka kwaniriza ba mukuru Matovu lukumulwa na 10 neji ngabafu wemirele ku Kampala Road ba mafi ya mamanyi abadde ankwata mukono badenzi temiye konsendi mukambwe njo kutukunga wali badda sekondi le muyige kino che mulino okumanya natuddene ndowoza ndisinge mitoje tukosa ku mutwe jali jigwako no ogenda mu kisiwa kiseka no gula yosipe ya wo mutwe ngo bakira ko kuomulala kati tabu yandi badde abana bo kiseka batunda fake Kati katikiro wa Buganda agalo kuchusa omutwe na agende wachiseka na atomera omutwe omusoga agende ogenda muri chiko lwa Buganda ngalo atandiso gira bwati ngatasha ategerekeka mu 7 singa pressure je mutadeka ababibo wa buwaini singa akula do omutwe gwe myaka 2 mu mukaga ogwani ogwa kwa bobo wa yi kobanga bobo wa ni agende okuda mu kufuga mu 7 ngatatu mushire ko mungale cho nnaye mu 2-5 mwanga Kati chovora bandi sente zitambulira musako yasomye budget yadeka shaija mutebire ngali wali mu 7 ngali wali Janet ngali wali muhakanizi yazikunganya ne munyiga nyo ne muva ku UBC nga munyize ne muje wa Muhangi mu Maleko situation ne Muhangi ne munyankoli kati buli muti mira mu zoba musu sheri anko